Omuzanyo gwa Woodball gwe gumu kumuzanyo gutana bakujumbira nyo anu mugwanga bantu kugutegera wadenga gunyuma okufa chokorwa lero mpaka za timu ese chikungu obazite ko prechiriji ezindi de kusawecha rugby grounds kusetende kuwa makerere omuku bakungu mu kibina cha Woodball Federation Julius Mugisha laze sanyu engeri bannayuganda gye batandise okujumbira mu muzanyo guno na dolwa lero nga bazanyenzanya za bakungu obazite ko preteam Labanti, kugeza po running corporate circuit yoku, mundo kukuna, mwaka kuna. Corporates, yona bitusubira, wali ranked, maso hodo turning up. Ne performance, wade nungi, ne discipline, ne time management, ya wazanyi. Kuza wulichimuzo, wade na uchule ilo, kama wade nse nungi, labanti. Onagama ntikato obwanga bakubuteka kulije gwange binda binda okuddamu wamuno okwetegekera mpaka z'ensi yonna ezinabera mu gwanga lye China National League jabe resuminga mwezi kuno nakuzo mwezi na 15 jabe resuminga National League kuzanya return legs wamuno okulaba nti tuzanya ne beach circuit ya sigara yo kuweza sakete yo kusatu unjako so kalenda ya feribize kwenu nako sigara deyo kumara kumaka wamuna ukulaba national team ya fe jetuli mkutegeka ugeno za nyamu China World Cup yo mungo guo muenda fe tuliachi okubaminisi ya bakozi ya tendezo vujumbizi bwa bantu uwenza nyazaye ilani iba zana pavujizi ba Uganda Rotary Gaming Board uku ambaza timu zona izete imiza nyoja lero Nyunga lido wazir nene nyo ya kusima National Rotaries Vijato and Gaming Board. The WhatsApp are sponsoring a uniform zizono zora watu wambade. The whole team had the uniform. Nani bintu bini nyo ebi ya sponsoring the National Rotaries and Vijato and Gaming Board. Tuwa sima nyo, sima chairman National Rotaries National Rotaries and Board, the CEO and the entire staff of National Rotaries and Gaming Board. Tuyanza, tuyanza ege, support. Kani ni rimu ya? Amanya gange, sikatitit, Fred, tuyashira. Amisabisi. Impaka zino zibadde zetabye mu timu munana. Mu mitende gy'enjawulo era ng'enzannya z'abaami n'abakyala zibanguddwa ssettendekero wa Kisubi. Bo bakapiteni ba timu zombi batubuulidde ebibasobozezza okuwangula impaka zino. Baza management e University of Kisubi olw'okutubeererawo kuba singa siyo singa tetuwangula. Twebaza ne baza abazannyi bannange kuba okuwangula tekuba kwa muntu omu wabula kiva mu teamwork na kwewaayo mu nga abazannyi. Nako olwaleero okutegeeza kinene because bwetuba tuva eri nga tuzze okuzannya basuubira kinene nnyo okuva mu ttiimu engeri gye kiri nti kanso ne management ewamu basalawo obulungi bubwo abeere sport ya university so basuubira kinene nnyo okuva mu kyekyo kye tugenda bwe batuba tugenze babasuubira.